Ane Kansiime, my favorite. Ane Kansiime njagala banne buli wansanga. Ate mbasi mutegedde yasiba dreadlocks ate akoma wano amanyi mukonjo. Kakati ampaga nembanga omanyi Shakira O'Neal. Wallahi abacha asanyukidde buli wansanyukira ate mmala kubuuza bantu ani ono kyokka kiri embalasi. Jukira Ane Kansiime sitawa akabi nnyo. Kyokka buli wambuuza mbasi mumanyi anti mumpi ate yakola dreadlocks kati ampaga nakoma wano nanga Icuri ni murodiyo no yani nti Ane Kansiime. My apologies, but I'm still a big fan for Ane Kansiime. Na yele gundi ya DSTV teyanyumye. Tebi na peakinga wadi. Tebi nyuma na